Tewali yo kisaka atenga Kabaka mulwadde. Tewali yo kisaka ate Boston nze njisima. Ekyo kibinja kyange kya kusatu. Ekisooka kiri mu Arab country. Ekyo kubiri kiri wali Sudani wakakwereki. Ekyo kusatu kiri wakati mu Uganda. Ekyo kuna kiri Boston. Awe Boston yawo. Eya force weri atira le weri. Katika tulabe, teri kisakati nga Kabaka tanajanjabye. Teri kisakati, ate chachi, tugendeyo tuzine. Olo nga tucha chacha luwabu wadde bwa Kabaka. Niba ndenge Buganda yabachi. Mbu minister yalanga nga minister wa Kabaka. Bwe yagamba, katito tunyumiza minister Kabaka mulwadde. Katoka jubi. Bwe katoka jubi wagende Uganda ne bakukwata. Government ne kukozesa endagaano okuta. Gwele oza tatuma manyi. Oza tatuku manyi. Baku watila kuchisawu. Endagaano ze wakola nzirete. Sente ze walia nzirete. Gwe katu. Musajja gwe umura. Temutu nyumiza na gabozi gamu. Oza siku manyi. Mbuno musajja waka baka katoka jubi. Totu nyumiza gabozi. Walio kula gobu talibu mativunga. Asatu. Umwezi kuna. Kwa baka janjabwe. Mujire mukoti na mwama. Ne te musiba matayi. Amatayi ga. Siba tayi wama. Mujire mugome singa muzi sibi demu notukungu waga. Mweno musaga. Febu tuwazu kuka nyo. Nyo. Abe Boston imbamaze. Tukenda kwekala kasasubu wa Kabaka wa Buganda yeka. Bakabaka bonna Kabaka webu nyuru. Nekalaka webu nyuru aliwa. Chamugambe Boston mu diaspora tewali yoba nyuru. Tewali yoba na Uganda. Banda Uganda fina tu representing wa Kabaka bonna. Kabaka wa Rwenzururu. Ali mukomera ku nsonga ezita ina makuru. Museveni ye yatta abantu ne Rweru. Byonna ngenda byogera kole kanfunzo obu. Ntandikire wa banda ye mumanyi nti Museveni atututeko Uganda mpola mumanyi nti Museveni atututeko Uganda mpola Uganda ajitute nga mwefula banonya school fees wabana atenga nabana agunda bage magenda batta mukimanyi nti Museveni atute Uganda okimanyi bwobo ina license driving license simanyi mbuno kateriza East Africa bobato ina ya East Africa ne bojitwala mu banka tebakuwa sente. Tetucha ina passport ya Uganda. Kati wotasigaza kiwandi iko cha Uganda. Ngo ina cha East Africa. Sengo bude bucha kumachanga bakutadde anti East Africa. Ni baba teka mubimotoka. Ni baba tuwala mukampu e Tanzania. Ube Rwanda. Anti East Africa. E Rwanda kumuina bia East Africa. Kongo iliku East Africa. Baja kutu laba kusuli mubibila bia Kongo. Ngo ina driving license ya East Africa. Bagale wensara. Mweba na Uganda mtu demusirise. Museveni gwanga alitwala. Tebacha kuwa sentezo ngo ina driving license enkadde. Ngo ina passport enkadde. Kati atene gungi agenda zichusa. Indaga mtu akulitira za East Africa. Kali. Aba basajja byemula banga achievementi za weze downfall za Uganda ne Buganda. Nabi ya imi diri Rweru na gamba abaganda mugenda kucha kumachanga temuina location. Mu Uganda. Nabi ya chogera. Ate mwe bana Uganda kamba buli mwe muulire kino ekigambo bino ebintu bino ebibadde ku social media mubikomye mbasaba busabi mubikomye wena agenda okuddamu bitambuza kimanye nti ejirya ngali nakanyo nebukumbu yakukutte mbabulide fenna twakanyiza lumu. His Excellency yabadde mutufu 50% n'omwana yabadde mutufu gundi 50% ekikumi nekigwayo 50+50 tugende mu maaso tukuli kiina makulu omulabe waffe ye Museveni tayamuddayo mbu simanyi gundi addamu gundi nno ebyo kati tubikomye oba twatomedde kakati tutereze ekintu tugende mu maaso kitisana nankuddamu gamba ate gundi yakuze nze kumacha nze abasinga lirungi ogedde nabo. Bunali rotu njogeddeko ne Professor Kajubi. Ni mugamba Professor, eno ye stand yange kusonga weti ne weti.
n'abalala ne njogera nabo sokka tekyo kikome omulabe wa faleme ku kyachanja mbabulira Museveni agenda kujja akole ki akole omuwato aba NRM ba bloga ba NRM bonna baba wadde b'okwogera ku kintu kino ate temugezo okujjawo commander in chief ayina okusigalanga commander in chief tewali kuddeyo kutemudamune mwamenye teeka lya social media ekyo tukibasonyiye era ne social media kibasonyiye temudamu okumenya tutekukuba ne commander in chief uyu yita gambo ako omusajja seka yagamba jala jalalu akateeka gali ku social media mwagala gamenya ndabye kani gundi ono makulu mbu kano kabagezi mweka akabake weyo lina kikakulu mientega tewali kalumie ntega echo chikomye kati uwe na agendo kuchidamu manyabukumbu akukute nze Museveni mubagendo ukuruga siri kumbaburi nze Museveni andoge bibu kumbu uye mbuno vien kwate no nze siri kukubakwati kuba wabukumbu umulabi wafeye Museveni echirara saba saja urutalo luwabanu NRM nebani bali olutalo lwabwe luli mu kwawula Ssaabasajja Kabaka ne His Excellency batekewo obukuubagano obutaliwo His Excellency ali mu kukola gundi kulaba Ssaabasajja Kabaka sabagamba tena agenda kulaba Ssaabasajja Kabaka kati ebintu bikome kuba agenda kulaba Ssaabasajja Kabaka toddayo kukola comment yonna toddayo kukola post yonna His Excellency ali mu process ya kulaba Ssaabasajja Kabaka kati ekyo mukireke Museveni anoonya kwawulamu nga Ssaabasajja Kabaka nga Buganda ne kyagula era bateeka waawo ebintu ebyo ebitalina makulu kati mu bikomi kuba ekisooka ffe bannannyini social media bwe tugamba nti ekyo tukisudde mu kaseru tukisuula mu kaseru ne nkibuula ne kiba ng'ekitaliiwo nkugambye babakuŋŋaanyiza ne bababuulira ebyokwogera kati bikome Sekyawusi tewabaddeyo nnyo meeting eri awo kubanga Museveni yeetegekera okwogera ku olwaleero abadde ayina okwebaka n'okusiiba yasiibye si kunywanywa abeera ate ng'anywanywa ate gundi ejjule ate bamugambe simuulagira tugire tugyeyo ekintu era agenda kujja muyala naye olunaamala supiki y'olwaleero agenda okunywe agenda okulya ebindaazi kuba enjala emuluma agenda okulya ebindaazi agenda okunywa buli kyasanze kubanga talina kunywanywa talina kubanga kuse olwaki yulino baga babalimba era yeebase kuva jjo yeebase yeetegekera speech y'olwaleero mbabuulidde so ebyo ebintu bikomye mwebale nnyo mwebalire ddala now mujjukira bwe najja ne mbagamba kansoke ku fulani waliyo nga 2005 2006 na 2007 Uganda tugenda kukola tugenda kubeera waka fenna abakwatibwako kino kiva mu wa ara o fulani ayagala alabe emitima gyammwe bwe gyenkana singa abaana bammwe bajja abagenda okukyaniriza muli mutya bwe mulemu okusigala ewaka mmwe munsabe mundu munazikwata mumanye engeri gyendi mukusa olwaleero njogedde n'abanene mu poliisi waliwo omunene mu poliisi gwe njogedde naye nankwasa banne ba DP7 batusuubiza okutuwa emmundu